ligwa kulye wa kiseka ne ligwa wa kiseka. It is the final channel B in the no. Zandelo alongside DJ Tresco Camera. Ngai tuwa bagamba anti Happy Faces Give a Smile Project ku YouTube jetugendo kubanga ye promotion ya fejetuko lo kubanga tuwa abaka de Christmas. Yes, tuwa sindika abantu abenja ulo mubitundu. Tuwa gamba mutononyezi yeyo abaka de tuwa ye Christmas yeyenja ulo. Katona kuruwa lero tuze wano mchitundu abaka de wano sanze oba bidi. Bajia kumbu ila chine chitundu bachitani babade obanga chiwano. Nafe Christmas ya fe jetubalete de tuwenga tusobola okujibawa. Amanya gange bampita Zanero. Jeje amanya. Maria Falasika Nachiguli. Maria Falasika Nachiguli. Nseje tulida na kato. Miaka jeje. Chinana mumu na mumu samu. Miaka chinana mumu samu. Jolina. Adono. Nsavu mbuza ye vio kwezi chinana. Samu munana jalina kati jeja wano obera wotya obera wonani ero bulamu obusanzo otya nana ngeri jambo sanga bwentu nirano muzukuru wange yagula wano nanzimbira wakalyumba kana kuno muzukwe gama muzungu naye yajanga alabirira abanako nalina eri engulumu warange je yali angulide abazukuru abana abalenzi ne bango ba aboli be yali azara agamba sikwe jaja fe gwe wali muka jaja fe nensi jane mbeera wano bwe buto tebumenye nnyo lwansonga bajja ne banjigiriza eddiini kale nze ekintu bwe kiba kize ngangamba nti ekyo kakiyita omukama akyagati nze nali nzadde abaana 12 omunaana bafu waliwo babiri omuyafundiri eyo kyengera umulalo omulenzi aliyo Masaka yakolera yazaala n'oyo muwala gwemulabyeko kati ogambye wano obeerawo wekka ne muzukulu ogambye wano obeerawo wekka omuzukulu aliwe abeera wali wammange eyangulira wano abeera wali we wali amakage naye buli lunaku andaikeera n'andabirirako kati olwaleero tusanzeewo oyo yakatuuka agatyaggwe ngandi mulwadde ekifuba kinnumye oba kati kumpi emyezi nga munaana konona yasanga kino n'okutuusa kati siina bana ngendako wali ku ddwaliro nalina obusente butono ate era mutabani wange azaaliwo ono ali eyo nakuwadde gwe nakubira nga ndi mulwadde najja nagenda wali nagulayo okuddagala kugula buguzi naye nga sifunanga kugamba nti kabakebera oba amawuggu oba kiti kati ffe ku final channel tukuleetedde ebintu bino kawunga muceere sabuuni sukaali just kiri ku mutimbagano eringa facebook waliyo giwuliddeko giwulira tubeera okwo ku internet just olaotv nti ogenda kuteekako tv weeraaniyonjoobuulirira nayena mikwano gyaffe egyenjawulo twasazeyo ne tugamba we Christmas bakadde bokka ebalina okulya ku Christmas eva ku kyano omulundi nga tweyanzisa nnyo ssebo tweyanzige ne maama yeebale nnyo kuba era kyenkugambye tinze taata wange yajja nanjigiriza eddiini nenjinyweza nnyo era nze we mbadde nina abaana ku ssomero bonna basomedde kuli oyo essomero naye nze era nga weŋŋenda baliyo olukiiko bakikiŋŋenda bukyali ne muganda nze nno nzize esiridde weeyiiye nga mpaako ekyokulya yanjagala nnyo ne ku ssomero kati naffe tukuleetedde bino ebintu tweyanziza nnyo ssebo tweyanze naye wetuwa omuntu ebintu tumubuuza agenda aliirako mpaki ekyo kyalya mpaki nze oyo muzukulu wange ampya ennyama buli lwa sande ampaayo olya ennyama njagala nnyo jjagamanyo nefumbira ate lwakitejja
It is the final channel. Be in the no, ngai twabagambye tugenda kuba tunonya abakadde 10 nga tuba Christmas yaabwe. Jejo gambye ono bayitawo wa? Bulaga. Tubadde wano ebulaga era jejo ono naye amaze okufuna Christmas ye. Nuza katweyongereke walala okulaba nga tuwa abakadde ba Christmas. From the final channel, Zanella alongside DJ Trace, never nafe mwena abali wanonga mulaba, tubebaza nyo, Penny, Roda, Shanish, mwebale nyo kuwagira final channel Aisha, mwebale nyo. Tubasaba nti mweyongere okusubscribinga, nokuteka ko comments zamwe nokulikinga, project tujikole December yonna, tugenda kuba tunonya abakadde nga tuba wa Christmas. From the final channel, I'm Zanello and I'm out. Mpulira. It is the final channel, mpulira. It is the final channel B in the no. Zandelo alongside DJ Tresco Camera. Ngai twabagamba nti Happy Faces Give a Smile Project ku YouTube jetugenda kubanga ye promotion yafe jetukola okubanga tuwa abakadde Christmas. Yes, twasindika abantu abenjawulo mu bitundu ne tubagamba mutononyeze eyo abakadde tuwa Christmas eyenjawulo. Kati onako olwaleero tuzze wano mu kitundu abakadde bano tusanzeyo babiri bajja kumbulira kino ekitundu bakiyitaani babaddewo bbanga kiwano naffe Christmas yafe jetubaleetedde. Tubenga tusobola okujibawa. Amanya agange bampita Zanero. Jeje amanya. Maria Falasika na Chiguli. Maria Falasika na Chiguli. Nseje tulida na kato. Miaka jeje. Chinana mumu na mumu samu. Miaka chinana mumu samu. Joli na. Adono. Nsavu mbuza ye vile kweze chinana. Nsavu munana kati jeja wano obeerawo otya obeerawo nani era obulamu obusanze otya siri nana ngeri gye mbusanga bwentyo nirana omuzukulu wange yagula wano nanzimbira wakayumba kano onoomuzuku egamba omuzungu naye yajjanga alabirira abanaku nalina eryengulu muwalange gye yali angulidde abazukulu abaana abalenzi ne bangobawo aboli be yali azaala agamba sigwe jajjaffe gwe wali muka jajjaffe nensi jane mbeera wano
Bwebu tola tebunmenye nnyo lwansonga. Bajja ne banjigiriza eddiini. Kale nze ekintu bwe kiba kizzeŋŋaŋŋama nti ekyo kakiyitwa Mukama akyagadde. Nze nali nzadde abaana 12, 8 bafu, waliwo 2. Omuyafumbiru eyo Kyengera, omulala omulenzi ali eyo Masaka gyakolera gyazaala n'oyo omuwala gwemulabyeko. Kati ogambye wano obeerawo wekka ne muzzukulu. Omuzzukulu abeera wali wammanga eyangulira wano. Abeera wali we wali amaka ge naye buli lunaku era n'andabirirako. Kati olwaleero tusanzeewo oyo yakatuuka ava kyaggwe nga ndi mulwadde. Ekifuba kinnumye oba kati kumpi emyezi nga 8 kolona yasanga kino. N'okutuusa kati. Ofunyeko obujjanjabi? Siina. Bana tugendako wali ku ddwaliro nalina obusente butono. Ate era mutabani wange azaaliwo ono ali eyo nakuwadde gwe nakubira nga ndi mulwadde najja. Nagenda wali nagulayo ku ddagala kugula buguzi. Naye nga sifunanga kugamba nti kabakebere oba amawuggo oba kiki. Kati ffe ku final channel.